eno message egenderi ekitongole ekigatta company ezitwala abaana ebweru ekya UWERA awamu ne government ya Uganda, particularly Minister of Labor and Gender. Ebaweerezeddwa House Manager akolera mu ggwanga erya Saudi Arabia. N'abategeeza nti muwulire mufumiitirize singa muwala wammwe yakola emirimu ng'egyo. Era ku 90 n'ojja eno nga egwa ino naaza embwa, oyina onaaza kkapa, oyina onaaza abantu, oyina okulima, oyina olabirira omukadde ate oyina ne bebi omuwere, oyina okulongoosa ennyumba, oyina okugula engoye z'abakama bo, oyina okwegamba buli kimu nga kiriko ggwe naye ng'ofuna 90. Bo tebawulira biki bituluma, tebawulira biki byetwogerako singa kale bateesa ne bagamba tuzzaako endagaano naye omukozi asookerwako kaafune nga kakadde kamu n'ekitundu. Ennamba esinga obungi ey'omunnayuganda tuva ewaffe nga tuzze kkola mu nnyumba era ng'ozze kkola house manager era ye contract gye tusayininga okuva ewaffe. Naye ogenda otuuke n'ate ng'oli faama, ogenda otuuke eno n'obusawo nno tubukola. Ogatuuke kati nobwo obusawo nno kale kaleko. Ogatuuke eno olina olima ennimiro ya mukamaawo, oyagala toyagala. Olina ofukirira ebimuli, oyagala toyagala. Kyokka tewasayiningako gwa faama, osayininga gwa house manager. Naye bwe batwongeza omusaala n'omanya nti n'emyaka gyange 2 bajja kunnyongeramu 5 nkole obukadde 2 bannanga otuula n'oguma fulanga tugumira 9 neno jja mu nju basayininze abantu 3 n'otuuka mu nyumba nga mulimu abantu 10. Bantu 10 si kye kikulu naye benkana batya nga mulimu bubebi bw'olina okunaazanga bbi nga nawo nga mwebuli bubebi bw'olina okukyusa osula otunula nabwo nga mwebuli mulimu omukadde jjajja wa jjajja kuba nene abantu bawangala bana abaana gye bali abayitamu eyo embeera nze mbadde ne mukwano gwange ekyamututte ng'awulira akooye ng'okola ng'akwagala ewaka we ng'ayagalawo nnyo naye ng'awulira akooye ali waka mu nnyumba ennene enzibu ayina okulunda ayina ente, ayina endiga, ayina embuzi, ayina enkoko, yayina olongoosa, ayina ofumba gahuwa abagenyi bazze kwegamba bannaaye ni yagambye bete singa bampadde akakadde akamu n'ekitundu nze nanditudde. Kitegeeza singa batunuulira nnyo nnyo eky'omusaala ekyo n'abaana bannaayenze oluganda mundeke akitegedde akinnyambe okututulugunya kale kankyogere bwe kityo naye nga siwe mbadde njagala kyogera okutulugunyizibwa okutulugunyizibwa kitegeera nakyo ne bakyogerako nga we tubagambako batuwuliriza ate era ne batufaako amalwaliro bannanga omwana nanga alwalira mu nnyumba ne bamuwa panado ate oba wakajimirawo ti nga tena nakukira mu lubuto ne bakubuuza owonye bannange ne bakubuuza owonye amalwaliro mu butuufu n'olwala n'oggwayo naye ng'oli awo tomanyi kiddako byebyo ebyange tweyanziza nnyo mukulu Jowadu. Kakati awo nga tumalako omwaka nange wensabira abakungu mu department ezo singa abakola ebyo bawala basenga abammwe temuyina kye mwalikozeewo obala kuba abamwe tebali mu kiraasi eyo kyova olaba nga mutunuula ibaluma byokka. Twalisabye temuleetera bannayuganda kufiira bulamu bwabwe lwakuba mwagala kukkusa mbuto zammwe. Muleke tufunemu namwe mufunemu naye nga buli omu ali mu bulamu obweyagaliza oba obweyagaza nga tuyingira omwaka omupya. Twera kusubscribinga ku YouTube channel Jowadu SB Media nga bulijjo abaga.